Mulamu nga tusanyise okulaba. Era dde mulamu. Yotya nno nnyabo. Tuli. Lecho, wenakuwenja okusolooza zaafuuka zizo nga tokyateekayo sente ku akawunti. Lwaki oyogera bw'otyo baaba? Naalongo sooka ojje. Njagala ensonga zino tuzimalirize nga naawe wooli. Ensonga eyo ngenda kusaba ompulirize bulungi. Ng'oggyeko Saabaganza omubwati. Abazadde abalala asasula bulungi. Just sinakosa mukaawo ku university nga wena yenna kugamba. Niyo genda kumpa omwezi gumu. Titagala kubanga kyabanjibwa kwezi nnyonyi. Omwezi munene. Nkuwadde wiiki emu nga gye nawadde abapangisa sente zange ozimpadde. Ate n'ekirala togenda kuddamu kusolooza lenti waabwe. Ngenda kumwesolooleza. Togenda kuddamu. Omuvubuka abadde tabaze bubi. Naye simanyi oba madamu anaamuwa omulimu. Kubanga ne bbuutu zennyini zajjiddemu osaba omulimu. Nzirabye nga za bituli. Kyokka ate bw'obayimirizaawo ne batte olaba nga batte musajja ayimiridde. Ekituufu ky'ogamba ng'oggyeko batte. N'ono omuvubuka be bali kunaaba babiri. Era oyo ye nnamba 2 omuvubuka oyo. Okuggyako nti appearance ye yokka ye mukyala ejinga. Naye nga mu mirimu akola bulungi. Hello? Kale naawe gyebaleko. Weetuli ewaka. Ewange ese wa Kironde. Kale. Yani oyo. Musajja wo batte. Amazene yessa. Nze nagamba ajja kwereeta. Naye kaakati obuzibu bwe bujjidde. Omwami oli yawadde atusuubiza akasente nga kasava. Kali tugenda kukola tutya? Akasente ko kasava. Naye ate nze omuvubuka oyo simwekakasa nzimba ye. Naye ate batte ye tuludde naye ntegeera byakola. Naye kajje tumutwaleyo abalirire tulabe. Gambo otya mukwano jalya. Sigamba kugamba kino. Kiwazi kumira. Obona abaki. Kwano. Tewali agamba. Kiki ennaku zino ng'obuze. Ennaku zino sikyakutegeera neebadalirirako bwebadalizi ne bwenkuyita tokyayagala kujja. Kiki weefula bize buzibuki? Nkyali bize nyinamu era ebitonotono ebinsumbwa naye bijjako. Ebya Kironde.
Oba obijjawa? Nga oli twalina wali n'obinangira. Ebyo n'ebiboozi byo n'ebyo ebintu bye weeyogeza naye oli noba otyo bwe wankuba ekigwo katonzijemu omutima. Luli nakwetondera ne biggwa. Kati sokolendeko tunaasisinkana. Yakulaba edda. Noyinza okuba onnimba ng'oyagala genda kulaba kironde. Obijjawa ebyo? Mbijjawa olw'okuba ayina ku busente bw'akuwa abasajja bafike bootuleka wano. Nkulaba. Kiyinza n'okuba mbuli tekimala nako. Kironde akulimba bakutikkeko mugwango. Ekironde balimu bakulimba. Bayi mikwano. Naawe weeraba. Naye naawe onnenyeza bwereere kuba gwe kennyini waŋŋamba nti omusajja ogenda kumunnyonnyola naye neekangidde awo omusajja okuba nti ku bantu bali bonna atuukidde ku nze. Kiba kireetagisa kumuvuma obadde omunnyonnyola bunnyonnyozi nti wakwatagana nange ebisigadde n'obindekera naye gwe buli kimu wakyonoonye. Kati ky'ogamba naggwaayo dda kuba ebbanga ligenze ddene okuba nti tewolinawo kiwali omuganda n'ebintu bye tebyakola genda kuddamu kola eriteeke. Kati ndaba gy'olaga naye wandibadde mugezi n'otangezesa. Leka naye kunkangakanga twakwatagana naawe ompe eddagala nkole mpite bulungi ebibuuzo byakomyewo nga naggwa ekitegeeza nina okubiddamu awo oba tolina kiwannyamba. Kati kwata sente z'omusajja ozimuwe oba si ekyo fuluma ku njuuze. Kati gwe nnyabo olowooza olagawa? Nta naawe twakola ddiru n'ekulema. Kwata sente z'omusajja ozimuwe oba si ekyo faafagana byo nange nfaafagana ebyange. Byebyo bannange omwana ye yeetaaga longoosebwa naye sirinaawo wadde n'ekikumi n'ekimu. Muganda wange ng'olabye oli ku buzibu nno kuba ate kaakati n'akalimu kennyini kaggwawo. Naye kati ogenda kukola otya? Kwe kujja mbasisinkane njogereko nammwe ku kali kaddiiru ke mwali munsomeddemu bwe kabanga kakyaliwo sobole okukola sobole okujjanjaba omwana wange. Ekituufu kiri nti oli leeti. Olaba embalirira eno gye tukutte omuvubuka yaakava wano kati tannaggweera nayo. Baganda bange munnyambe mbeegayiridde lwakiri Leba tunaamugabanira wakati kuba sirinaawo option yonna gye nnyinza kukolamu kufuna ssente balongoose omwana wange. Naye nzijukira nga watugamba nti tokyayagala kukola mirimu gino olw'ensonga nti babadde bakulumaaluma nnyo. Kaakati olina bukakafu ki bw'okakasa nti n'omukyalo ono ye taakulume? Anti nze neesize mmwe kuba tewali mulimu nagumu gwe mwali mumpadde nensigala nga ngubanjaako. Ekituufu kiri nti simanyi bwe tugenda kukuyamba kubanga n'ebyokuzimba byennyini oludde okuba nti tozimba. Kati ddala tokyamya ekizimbe kya mukazi. Sisobola, okimanyi bulungi ye gye mulimu gwe nasomerera, sisobola kukikyamya. Kati kye tugenda okukola tugenda kukutwala ku kifo obalirire naye kyoba omanya omukyala tagenda tutandikirawo kati ayagala tumuweereza embalirira agitunulemu then oluvannyuma mu maaso awo ng'amaze okwesootinga alyoka atandika okuzimba. Neeyanzizza naye omukyalo oyo tetusobola kumwegayirira n'atuwaayo miliyoni 2 nsobole tuneebala mu maaso awo nsobole okujjanjaba omwana wange. Simanyi nakumanya naye kye tugenda okukola tugende tukole embalirira twogereko naye tomanya. Ndeka naawe sisobola kuddawo naawe kyokiraba. Zijja zindenza omwana w'ab'enkima wakandaba nti nyirira tuli eri nga tewandabanga.
sisobola aga Katonda mugulu nkulayirira sisobola kudda w'ekyo kizibu tekisoboka nze nkomewo ewuwo teka gwe nkujje nako kuba omalirako omalize muliro tolina kyongamba Suzana Saabaganyi Suzana wakomawo ddi ndowooza omwezi nga gumu emabega kakati ebyo tubiveeko kabalansi kange wankuluti nze ensonga mwana gwo weebale buli kimu wakinkolera bulungi nga we nali nkyetaaga naye nga kabalansi ko kali akasigalayo mu bbanga eritali lyawala genda kuba nkakuwa naye kakati engeri gy'onyiriramu nze mbadde nteesa nti kabalansi ako akasigalayo waki tetugira engeri naye Suzana olaba kati ekyo tukiveeko nenaye ate kali akasukkulumu ke naleese naye ko sikawola Saabaganyi owaayi akabuliriro owaayi omanyi ennaku zino nafunamu obuzibuzibu ate bitya omanyi Saalongo musajja muzibu ankedde ku makya najja nvumira ewange nanswazaswaza mu lujjudde lw'abantu bonna ate nga kitaabwe bwe yafa Saalongo eyasika naye ekineewunyisiza omusajja nankererako najja nvumaavuma mpulidde obusungu nenvaako wayi n'ennimba kata mutuge naye neneefuga naye Saalongo oyo wali badde omwesonyiwa ate ntya kubanga Saalongo oyo musajja muzibu Saalongo kirowoozebwa nti Saalongo oyo yasaddaka omwana we yafa ebiseera ebyo era Saalongo oyo si muntu wa kuzannya bw'asalawo kyasazeewo alina amayembe kyagatuma kye gakola oba agatumye kukuttirawo gakuttirawo oba agatumye kukola kiki kyaba agatumye kye gakola olumu bijjira ne mu birooto n'obeerawo webase ng'ebirowoozo tebitegeerekeka ng'akusindikidde amayembe naye nze nsaba mwesonyiwe naye mugambe wakeera ewange nange siri mwangu Saalongo si muzannyo munnange era mugenderere si wa kuzannya mami nga wenkunnyonnyodde bwe bityo bibiri naye muganda waffe ono abadde asaba nti ku kasente ka leba omufunireyooko miliyoni nga 2 oba 2.5 agenda amaliriza obuzibuzibu bwe yafunye deni mu maaso awo muneebala ng'atandise okukola sirina nnyo buzibu sandiganye naye nga bwe nabagamba n'obuzibu buli obwatuukawo mwana omuwala namuwa akasente kaali kangi kale ne bakamubbako adde sinafuna bulungi ssente nga kibi naye kyensobola obbakolerayo okumufunirayo akakadde kamu nga n'ekitundu kanaakuyamba neeyanziza mukama wange kajja kunkolera naye totuuka mu maaso eyo n'onneefuulira ate nga ntuusizza eby'okuzimba sisobola kwefuula ne bano baganda bange bammanyi ndi musajja akola emirimu mu bwesimbu sisobola kwefuula mukama wange muntu mulungi talina ttabbu yonna kubanga bwekyanga bwe yali akoze ku wano ku mirimu tetufunangamu buzibu bwonna kuye naye sikalina mu kashi ngenda kakusindikira kuva ku akawunti kubanga kali ku ssimu kuno neeyanziza mukama wange tewali buzibu tukole tutya ngamba twandikozewo ku ndagaano mukiraba muti ekyo kituufu kubanga ebintu bya ssente tosobola kugaba ssente niwesiga bwesizibu muntu bwotyo bwoti kiba kirungi tosobola kuwa mu bwi muntu ssente bwotyo nange ekyo kituufu nzikanya nakyo kati mwami batte ngenda kusaba genda wali mu nnyumba okeberaawo kameeza ojja kulabawo akatabo nga wakayingira bwoti kameeza kali awo n'akakalaamu we kale sebo nako kaleeta musajja wamwe simwesiga bulungi nze ssente zange nziwola mmwe ekituufu naye omuntu oyo tumumanyi
naye akasente era yagenda okukatwala naye ffe tugenda kuyambako okutuukiriza atuukirize emirimu gyo. Tujja kuba tumukubiriza. Besizi Tujja mukubiriza. tewali buzibu teweraliikirira teweraliikira tewali buzibu. Ekirungi tugenda kukola n'endagaano. Naye nze Oluganda lwannema. Muganda wange nsobola Luzungu n'akasigirwa ezo. Naye ozi ennaku z'omwezi mmeka leero? Leero abiri. Abiri? Omwezi ogwo. Leero abiri. Naye mpozi endagaano tugituume mutwe eki. Tugituume endagaano y'obwa Sseruganda kubanga kati mufuuse ba Luganda. Ye ate era ng'abantu ababeera ku kitundu ekimu era tulinga ba Luganda kuba bagamba n'omuliraano gwokya bbiri. Endagaano y'obwa Sseruganda